Ekitongole kya KCCA kikutte abasajja bana ng'omuku Babadde mukozi waabwe oluvannyuma lw'okukizuula nti Babadde beenyigira mu bufere ne banyaga ssente za KCCA. Nengo ni staff waff abadde akola ebintu ebyo. Agenda kukolebwa omukulu ono akwasiddwa poliisi ekulira erya attached eri mu KCC agenda kuvunaanibwa. Ku bakwatiddwa kuliko Bajjuuko Abdallah, Omusala Richard Lutu Hussein ne Senfuma Haruna. Ekiviiridde kabampembe bano okukwatibwa be basirikale ba KCCA abasoose okukwatako omu ku bo oluvannyuma n'awaayo banne. Abasajja bano basangiddwa ne passipoota enjingirire okuva mu mawanga ag'enjawulo okuli DR Congo, France, India, driving permit ez'enjawulo nga nazo njingirire kw'ossa ne receipt ze bakozesa okusasula omusolo gwa KCCA. Oluvannyuma bambega ba KCCA batandika okubuuza basajja bano ebibuuzo by'okumu okumu. Buli omu n'atandika okuwaayiriza munne okusobola okwetaasa. Where do you get those bucks? Yes, sometimes you pick them from down. Which down? Sometimes pick from the No, be specific. You pick them from down where? The division. Which division? Central. Which office? I'm saying division has very many offices. Specifically, revenue office. You sign for them? Wabula kino tekibataasizza era Jacob Lukambuzi ategeezezza nti kya nnaku nnyo okusanga omukozi waabwe nga neyeenyigidde mu bufere ate nga abadde atamidde. Oluvannyuma labudde abasuubuzi ku bafere abeeyongedde mu kitebe kya KCCA ensangi zino. Abantu abo abasuubuzi balina kugenda ku division mu kitongole ky'ebyemisolo yengeri yokka KCCA gyetasuzaamu omuntu omusolo. Ibrahim Wega yakusakidde gulya lino Club Kede TV. Kati it expired this week. There is no date. Kati rozika yaje. Kati kusanze na. Yes. Yes. Si si jiraganga na kumukiye.